أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم abatulaba Uganda assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Olwaleero biiznillah tugenda kubeera nga twogera ku nnukuta eziwangaala ze tuyita huruful maddi, obufulumiro bwazo. Ennukuta ezo tujjukire bulungi tulina ennukuta ziri ssatu: ennukuta ya alif, ennukuta ya waaw n'ennukuta ya yaa'u, nga zonna za sukun. Senga alif emabega gaayo wabeerayo fatha, waaw eya sukun senga emabega gaayo wabeerayo dhamma, ne yaa'u eya sukun senga emabega gaayo wabeerayo kasra. Awo nno tugamba nti ennukuta ezo huruful maddi. Wabula tugamba nti alif yewangaala, ennyukuta zino zennyininyini zezikola ki? Zeziwangaala. So tugamba ennukuta eziwangaala, seziwangaaza. Oba kategereka, seziwangaaza wabula eziwangaala zo zennyininyini zikola ki? Ziwangaala. Wabula teziwangaaza ndala, nedda zo zennyini zeziwangaala. So kakulu ako okubeera nga tukategeera. Kati ennukuta ezo nga bwe tuzirabye alif, waaw, yaa'u zifulumirawa obufulumiro bwazo. Imam Ibn Jazari rahimahullah yatugamba fa alifu aljawfi wa ukhtaha wahi, ennukuta ya alifu efulumira mu jawfi ne bannyina baayo. Bannyina baayo yani waaw ne yaa'u. Bannyina ba alif, waaw ne yaa'u bonna bayitira mu jawfu. Jawfu ye kyeki? Jawfu gwe mwaganya space, ekibangirizi ekiri wano mu ddookooli ne mukamwa. Space ene eri mu ddookooli wano ne mukamwa. Mulimi olwarabu kyetuyita aljawf. Aljawf oba mbasomi ba Qur'an, mbasomi ba Qur'an kyetuyita aljawf. Yikyeki? Ye space eri mu ddookooli oba ekibangirizi ekiri mu ddookooli ne mukamwa, nga teweekoonyeeko oba ku luba mukamwa oba ku mannyo oba ku lulimi, wabula eyo space eri awo gye tuyita aljawf. Kakati mwe mufulumira ennukuta ezo essatu eziwangaala. Netugamba nti qaala, era bw'okwata ku mwago owulyanga eddoboozi mu butuufu livudde eno yonna neriyitawo nga terina we lyesigamidde. Kivula obufulumiro obwo tubuyita obufulumiro obw'okugereegeranya, obugereegeranya muqaddaran, olw'ensonga tebuyina we bwesigamira. Tugereegeranya bugereegeranya tugamba nti kati buyisaawo. Owulya qaala, okwata ku mwago qawawawa qi qu owulira. Kivula nti abamanyi abasinga bagamba nti ennukuta ezo singa tewaaliwo njawulo mu mbeera y'olulimi nti ku alifu olulimi lukkakkanamuko katini, kubanga we tuba twogera ennukuta ezo tugamba nti mu alifu tuba twogera alifu olulimi lukkakkanamuko katini ne lusigala mu mbeera yaalwo. Kugamba mu mbeera yeyo erya bulijjo olulimi lwo nga olubeera mu kamwa. Bweteeka olulimi lwo mu kamwa osiriikirire, embeera olulimi lwo gye lubeeramu mu kamwa ng'osiriikiridde yembeera gye lubeeramu ng'oyogera alif. Qa telusituka ate telukka nnyo wansi. Abamanyi bagamba senga eyo embeera teyaliiwo nga twogera alif ey'okubeera ng'olulimi lubeera lukkakka mu kamwa, ate ne lubeera nga lusitukako katini waggulu, lusitukako katini waggulu wamu n'omumwa ku waawu nowa qu, ate ne lukkako katini ku yaa'u n'omumwa n'omumwa ne tugukola ki? Ne tugussaako wansi oluba olwa wansi, oba oluba lwa wansi ne tulussaako wansi ku yaa'u ne tuga qi, olulimi lukkako katini ku yaa'u, ate ne lubeera nga lwambukako katini ku waawu eno ku nkomerero yalo qu n'omumwa nga busongoddwa. Ate ku alifu lubeera mu mbeera yakweyagala nga olubeera mu kamwa nga telusituse ate nga telusse. Bagamba senga embeera eyo teyaliiwo ku lulimi, ennukuta zonna twandibadde tetuzaawula. Omuntu teyanditegedde ti asomye alifu, asomye waawu, asomye kasra, aba asomye yaa'u, tetwandizitegedde. Lwaki? Olw'ensonga nti eddoboozi lyonna lyerimu, terina we lyesigamira. Owulira qu, qi, qi, qa, qu, byonna bye bimu. Ensobi
ezimu kuzikolebwa ku nnukuta ezo nga tusoma Qur'an kwekubeera nga ennukuta ezo tuziyisa mu nnyindo. Omuntu n'asoma ennukuta ng'agiyisa mu nnyindo, ennukuta ezo ziwangaala. Eyo nno nsobya ate kirwadde bangi. Wala la teyina bufulumiro bwa mu nnyindo. Ennukuta zifulumirawa mu ddooka olina mu kamwa oba mu kibangirizi ekiri mu ddooka olina mu kamwa obula si mu nnyindo. So qala wala qa ba yatasa bangi abalina ekirwadde ekyomu nnyindo. Nakyo tujja insha Allah kulaba eddagala ly'omuntu asomera mu nnyindo yandikozesezza ddagala ekyokubeera nga ajjawo ekirwadde, kuba ekirwadde ekyokubeera nga asomera ennukuta zonna nga tuzisa mu nnyindo kirwadde. So zeze ennukuta oba yeyesobi ekolebwa ku nnukuta ezo eziwangala nti tuziyisa mu nnyindo ate nga kikyamu. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran.